Nga tusemberedde ennaku enkulu, tukimanyi bulungi nnyo nti mu guno omwezi gwa Desemba mutera okubeeramu ebivulu, okujaguza embaga ez'amaanyi, mulimu abagenda okushoppinga oba okugula engoye n'ebirabo, mulimu abagenda engendo empanvu okukyala, mulimu abo abagenda okusinza n'okwebaza Omutonzi ku ebyo by'aba abatuusizzaako mu mwaka guno. So mu kujaguza kuno okw'engeri yonna era mwe muva n'ebikolwa eby'obumenyi bw'amateeka. So n'olw'ensonga eyo twongedde ebikwekweto okulaba nga tukwata abo abamenyi b'amateeka n'abazigu abeetegese okwenyigira mu bikolwa eby'okumenya amayumba, okubba, okutaayiza abantu, okubba emmere mu misiri mu bitundu by'omu kyalo, okubba ente n'abo abatagoberera amateeka g'ebidduka ku nguudo. So bwe muba mwetegerezza mugenda kulaba nga poliisi n'abasirikale beeyongedde ku nguudo. Kino tukikola abantu bonna abajja mu Uganda, abali mu Uganda, abakoleramu okuyita mu zino ennaku enkulu wakati w'emirembe n'okwerinda. Tunywezezza n'enkola, tunywezezza enkola wamu ne balodo n'abakulira ebibuga kati nga Kampala n'ebibuga ebirala, cities, awamu n'ebibuga ebyomu byalo. Tuyina abasuubuzi, abantu abakulira obutale, aba arcade n'ebifo ebiralalala betusobodde okukwatagana nabo okunyweza enkola eno. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.